sirisenga mfumbano mutwenga chavinonya bandenja sirisenga mfumbano mutwenga chavinonya antinga wembiva erane wenkomanga binsobete kumyaka jenina nga binsokiride koko vyenda vyenze banjagala ne balowoza nti nebyokuyimba nabivako dda mwasaba nkyali bulungi era nzize mbaweereze nga bwe mmanyi mmwe entanda eri mu mutomo nananga yaliro oyo simulindi kansooka okwebaza omukaddanzaalo oyo mu kusooka kuba yakola bulungi obutantuulira nanzaala nze ekwanga lyandibadde lifiirwa kinene ku byenkose nze naddala okuzimba eggwanga asaba okusaanyisa n'enteeka okwo kalobeera mukyamu era bw'otomwebaza oba muula lukwe munnange weebale omulimu omuyonjo osigulimba weebale nnyabo okuvumira ebireeba n'obiwuta kwekunya okusattula ebimu ku byenda byenze manyi nti mwage yaddambu ibiita abakazi nze ne mbawana kulunonno neberudde nsooka embakyomere nga tembalabula naddala abakyala abalowooleza mu mikuduulu empisa taazifaako nalowooza nti ettoga erinamuyamba so nno n'atamanya nti empisa z'omuntu ze zimugonza ne bw'okola ebifaanana ebyo empisa tolina tebikuyamba noonono bwe nnakenga yaswala n'ekika kye n'akiswaza jagala osembere kumpi nsooka empisa etula engeri gye byajja bannange twalaba fa bakiraabako osibalimba twalaba nnyabo fa bakiraabako obutabalimba mukwano gwange ate nga ye wuuyo bwe twazirunda bwe yatuuka awasa mukyala nga babeera mu maka nga ba bulungi kusooka baali bulungi nti naawe bomanyi nno kyakatuuka buli omu nakisa ekisembe eri munne eziitasaana naye nebirwawo amalusu bwe gafuuka engerengeze omukyala ye yasooka n'agenda yerula amayinsa g'olwo obujjo butagambwa sakono bunyomi nno bw'ekisenzi wamma ne baba bubi nga buli kye baamugamba n'awalaza omusajja n'alowooza kyanamukolera ekinamugonza alabudde n'abikoowa n'atuuka waakoma ku by'okulabula bwe yalojja n'amugamba kibwotookyuse nti waakukugoba omukyala bwe yawulira naye n'asalaasala ekinamuyamba amagezi kye gamugamba kunoonya musawo atera mulunge nga buli kyamugamba agoberera nga kyana kyatuleera kyala bakula kubanga bwamalirira yetasibamu noonono bwe yali yagenda okulaba kafa akafiiba yakeera nawanja nga yesigulako nno ka bulungi nga yessamuddene kugenda mu katala akakumubuulo yasanga kaatabyedda nga n'ekimututte ekitizeemu gye yagwiraku omusajja eyali ayanjadde kafa kanaye anti eddagala eryaffe ery'ekinnansi nga yalitunda ebikolo yalina bingi ekimu akyogerako nebyekiyamba kulira yatandika ati mulunda omukazi ateze kutukwe ene mumbwa yaluzaalo okeera ku makyano onywako gwe lino nno ly'abakyala abalemererwa mu by'okuzaala onywangalw'okusimbye olufuka mirozaala buzaazi lino nno ly'abakyala olina musajja w'oyagala kutyenga enkozesa eri bweti olunga mu nkoko ey'oluwombo ng'olw'omukubya ejjeeke buli ky'oyogera ayita abamaama
mukasi we ya unida nasoka gambe ya yali tunda matunze njagalelyo elikonzo msajja mpeku chitiwa kana akajanja kiyaleta njagalanka mumalenda go uchara kwa msajja muwandagalalya ambodira nkola wana likozesa osa tutye msambwa anje vyadili dansa mumirinde banange twalaba babajira bako era basajja twalaba bakazi batulisa vinje vita sana. Tete bagera mbune tusamugenyi tebalulimba kinange jennana uka ngende mbalabe kutu nyumye mufi mchala jamu yamba ukwazi sedagara jikiba mugamba omwanyo randa banku gambye nasa gambiza evita gambwa kaluru kafuga jine yale wala na chimibwa wamanga nuda mumbozi tunyumya chino tunyumya chiri baya vao gende weru kiyata na koko nari kwanga ka kukande nindalira kendele kukunya kubyako zedyo na ngenji kwanga mwana kujicha kubulako fitu jihute omuchara weya ulira nesina kuntese oleta galari omusawoli ya mugamba churunga mungoko keyoru ombo. Asani kaburungi uyo yoga yoga jisimbe choto erikwe tanyo myanganga kutuli wa mutu linda chafi erande mbele waji sana soka yene nyawarude yenyo bana kitumone ya mdute rute yonga chavisa mwami kusago nyambe, noteke teke kowe tunalira wamanga tukola tiro tatula na wasinga wewa sana ama sivaga leso mwana ya msete ngaro tunage uwa nse ni kawanya mwano kutembira yesi ee kutubati gonza haa choka mba chila mama liyan tayari nge nino vizibu we kukaa hee ya mchala soso tola mmeri katola rumba rusimba mwami mwami nyamba kao mwayambe yambe konga wembe geno jenja kala mkuhuli lekwe kwa mwami ayanjuruza rumbo nasuka kula banga yesu sati mwocha ba mwini hizo utaye jenja kiza mwotaye banda nasoka nendoza kiaka uo ginkoko kikamutubye na yono kongerati ee vya tirida tetuwa virinda Essalambwa ya kula adi chute mulu wombo liye korote nduru za vuka nila mwila nwabati ya muu kenyumba ya chupa angane ya liembele fuse katungu omuchala ya duka engolu wombo lwenko kuru mutakute wakati wa mwami yono mchala omwami mbaka anabuzo mchale chifunde kecho omukona kukute chivoto yokeri chiwa kukuta kasoso kusirika wata manyecho omwami maroza chanyomye kunyomye kene kugamba hero omwami teyaruisa agenda mutemolu yoku soka
yaiyaye tota mami tekanze njogere ebintu bwe byajja ng'omukazi abivaako muwa eddagala gye yali jyalyo kalifumbe Anigwada kutenga, nemu vya fayoli wakubamu Banange twalaba, fabajira bako Elaba sacha twalaba, bakazi batulisa binde vita sana Sana. Boli cheba kukambe, kweno morongi ranti chechi amba Evi chaba nevita sana, kweno mfumbi rachiba chivinyo Esanga moyo konsejo, mbamo evita mbuta manyabo Bukaba gachi mugunyu dinesa zendira nara gawanzi Tewali mfumbo watogo kuja kempisa zizibu kuma Neboko lebifana nebyo mkempisa toli na techiku yamba Kajama kezi gemba wanzi kuyonja mpisa zizina kuyamba Na yeche mikuduru kwesa ngotu se kuchemba gambi Banange twalaba afa bachira bako Mukazi kwa mutya kati nzuru mulengera mpita muli